Ensonga zonna nga bwe zitambudde, kawonawo waffe Ronald Alimpa bino byonna byeggamba yabadde Kagaali olunaku olwajjo, yabadde Malembo. Nga bwomanyi nti abayimbi bangi nnyo abasinga oyinza okugamba babagoba mu Kampala, bawulira ka sizoni ak'emmwanyi, bagamba kabayiseemu eggaali oba oli awo. Naye ng'abayimbi ate bye basinga okukola, olw'olumu embeera tenyuma, tebitambula bulungi. Nga bwomanyi kati ekyabadde emalembo, ebintu babyonoonye. Alimpa Ronald yaganye okuyimba, ensonga nti yanywedde omwenge n'agwebika. Omu ku ababaddeyo, omukulu ono, yantegeezezza nga bwe bibadde byonna. Alimpa Ronald yabadde bamutimbye. Nga bwomanyi ennaku zino abayimbi, ettuwa eziri mu Masaka ennaku zino gweta Masaka yonna. Kati omukulu luna ambuulira yonna embeera nga bwebadde. Wulira. Sinabuli Emalembe ku mwalo. Kyabadde kitya? Bwatuuse, omukulu Nadde ng'ategeka ekivvulu Emalembe, atimba Kireva Gye, Ekalali, Ekyolaba Gikyolaba, ng'atimba Madiina Bibuuza, Taata Sebabi, ng'atimba bantu wamma nga emisana kivvulu nga kituuka ekiyimba buli ennaku nga 5 kituuke, buli ennaku nga 5 kituuke. Esebo. Wamma nga naye ng'akeera ggulo, zatuuse nga 5, ng'akeera ajja Alimpa Ronald ng'ajja emisana nga bakuba drive, ng'emmotoka etambula eye ey'emabega ng'evaako embeera emabega. Abantu beekulumira bayitirivu nnyo. Wamma nga bayingira nadde ziwera essaawa nga 10 ez'ekiro. Ate emisana kinkwese drive, yadde akuba drive ng'anywa kabbiya. Ezigenze okuwera 10 ez'ekiro nga yatamidde bitya, nga muzeeyi Kalali amaliriza, naye ng'abawerabidde abayimbi banne abamu tebazze. Allen Kakooza teyazze, madamu Bibuuza teyazze, Eva Gye teyazze. Wamma nga ziweze essaawa 10 nga bakuba akayimba. Lusuku lwa seminti. Lusuku lwa seminti bakakuba wali ku jazz, ng'ali mu mmotoka eno wabweru ku kisaawe wewekikaali, abantu nga balinda omukulu, ng'omukulu alivayo mu mmotoka, nga tusooka twetoola wabweru, tugenda nga tumulaba nga kituufu mwali mu mmotoka. Wabaddewo omukyala awo ng'asooka agula amazzi, atwala eccupa y'amazzi gyali omukulu ng'alimira mu mmotoka. Oluzze abadde ng'emusi ng'atuuka agamba ku kiddawo nti omukulu tagenda kuyimba, embeera mbi nnyo, era agudde mujje mumulabeko. Alimpa. Wamma nga tugenda, wamma nga kituufu mwenge yakoze eki. Yanywedde mungi. Nga yatamidde, yanywedde mungi nnyo emisana ku drive bonna. Yatuuse Malembo ne bagumugulira. Wamma nga basimbula mmotoka ng'adduka. Kati nga basigalawo ng'abatuuze bagamba abadigize, "Tebivaako, mutukube kali ekinywa kiki ekyo, temina kyemukola na kimu." Nga mwagala byonoona ebintu. Nga baagala byonoona. Ab'obutebe bonna babututtuse, era obutebe enamba esinga yonna yonna etwaliddwa. Babazze n'obutebe bwabwe bwonna babututte. Bw'aba yazze n'obutebe nga 150, atutteyo nga 10. Nga nga adduka, bano nga babakuba muziki paka ku makya, nga babateeka mu byekaliyo ki bate mu kibadde. Okay, poliisi tezze kutereeza ku mbeera? Poliisi y'ekyalo naawe ogimanyi. Wabaddewo basatu nga batamidde nabwe, naye nga tosobola kukakkanya muntu wabadde abadde muli mu kikaali. Naye nga tebookyezza byuma biki biki ebyo? Ebyuma tebabyokyeza, bateesezza ekimu nti batukubemu ebidongo paka ku makya. Abatudde obutebe banaabukomyawo oba? Si bwakutwala, buli omu yabuze nako akake. Kati abategesi omaliriza babadde bagenze kiro? Abategesi bagenze kiro. Kabi kyesimanyi oba Alimpa yeetimbiranga yiye. Waffe tetwalabye luna lyalimpa olwasimbudde, wasigadde abagalagira ebidongo. Jjukira ennyimba badde bazikubira ku ssimu. Bano abajjaazi nga babagize tebazina kompyuta, balina ssimu yaabwe. Kati era olugiza essimu ebadde ezikira neggwako omuliro, ne bagamba biggeko lwadde ebizikiramu, nga abatuuze batabuka, bagamba birina kukeesa, ffe tukoowa ne tugenda. Nze era nvuddeyo ku 11, naye nga mulimu abantu nga munaana, naye nga abantu bagaana, bagamba balina kukeesa. Basa enteekateeka bwe yabadde, ngezezaako okufuna ku namba z'Alimpa zemmanyi nga teziriiko olw'ensonga eyo ey'emalembo bwe yabadde, naye baaba